Kale agakagwawo yenze Kabaka Smith naye nga ebiva mu side zere ya district ya Kiruhura ne Kazo si birungi oluvanyuma lw'embooko okunyooka wakati w'aba NRM supporter ekibinja ky'abavubuka ba NRM n'aba supporter ba NUP National Unity Platform. Unaku zibadde lwaleero nga omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine alina okuba nga akola campaign mu Kazo ne Kiruhura. Wabula eno asanze oba agudde mu kibinja ky'abavubuka ba NRM nga bano balina emigobante nga boogera olunyankolo okubula okulwekutula mu bwongo. Ne bakwata kibooko ne balina okuba abawagizi abadde ku campaign trail ya Bobi Wine. Bino nno tebigenze bulungi. Kubanga police inabeekutte ate bagamba mbwe kutte ba NUP tekutte ba NRM. RCC Masaka naye avuddeyo n'alabula Bobi Wine okutalinnya Masaka. Tekigenda mu maaso naye ng'embooko ekiruhura ne Kazo ekyanyooka. Kale agakagwawo okuva wali mu ddwaliro galaga nti no mukulu Bula White Kirumira Brian ng'ono ali kundira pocha na biwundu avuddeyo nayasambajja ne yeewakana allegations ezimusibyeko oba ezimusibiddwako esookeyo kubanga musawo Muganda nga Jjajja Bula omuyitale, eyokubiri eyokubanga yatta omuwala Kadaama amanyiddwa nga Caroline Nalubwama. Ono agamba mbuno munyiivu nnyo musunguwavu nnyo era tagenda kusonyiwa abantu abamujjonkera okuli mikwano gyenyenye egyamuli ku musigere era nga gino gyali akoko okusenteza. Omukulu Kasuku ne Eddie Sendi agambye agenda kukola kino ekisooka okulaba muno afanabo ate nabo bawulire ku lulimi bwayitamu asabye mulekerawo omujjonkera. Agambye ali ku buliri ali ku kitanda omulumi bungi nnyo naye ne mumujjonkera ne mumwogerera ebigambo bingi nnyo. Brian White ategeezezza bino byonna mu katambi akasasanya ku social media mu interview mu gyabaddeko ku Spark TV. Kale mu malala ge nninawo olunaku olwaleero agava mu byokulonda oba mu kampeyini z'abakulu wammanga. Omukulu amanyiddwa nga President Yoweri Kaguta Museveni amaliriza campaign ze side zere z'Ebukedeya era kati nga wenjogerera ali mu trip ali mu kugenda side y'Ebugisu. Naye waliwo ekyenjawulo ekibaddewo ku campaign Ebukedeya. Waliwo omukyala amanyiddwa nga Asiyo ono aleese obuzibu. Mujjukire Asiyo ono yali mu kibiina kya NUP ne bamuwa ne kaati n'abulawo ku lunaku lwa nomination. Naye Florence Asiyo ono olunaku olwalira zeemu okulabika ng'alina omukulembeze w'eggwanga era ebifaananyi badde bizunga nga bolaba waggulu awo. Era omukulu amanyiddwa nga Anita Among n'avaayo ne yeebaza omuwala ono obutamulyamu lukwe nti era omuwala ono tabeerangako na mukulembeze tabeerangako na mu kifo kya bukulembeze na kimu wabula muganda we era amuyinako oluganda akikyala aba mwana we. Ulira obulumi obuli mu NUP ne Asiyo.